Sabiru moyo gwa Kidduma Kubuya eyava mu bulamu bw'ensinga 19 omwezi guno kubadde ku lutikko e Namirembe okusomboda ab'emikwano n'enganda abantu okuva mu gavumenti ya wakati n'eya Ssaabasajja Kabaka nga bakulembeddwa mu ssaabawolereza w'Obwakabaka Christopher Bwanika. Mu kubuulira Reverend Eldad Nsubuga omulabirizi w'e Luwere yawummula ng'akiikiridde omulabirizi Moses Banja mu bigambo by'atendereza omugenzi olw'obwesige bw'abadde alina eri Katonda we. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga mu bubaka bwe agamba Obwakabaka bunyoleddwa nnyo olw'okufa kwa Makubya nti ayagala nnyo emirimu gye bwe yali asomesa amateeka. Ono ayongerako nti abadde ayagala Obwakabaka bwe ng'afaayo eri emirimu gy'ekika. Ssaabawolereza wa gavumenti ya wakati Kiriwa Kiwanuka akiikiridde omukulembeze w'eggwanga amwogeddeko ng'omuntu alese omukululo mu by'amateeka ng'ono yali omu ku abo ku baakola ssemateeka w'eggwanga kwe litambulira. Namwandu n'abooluganda boogedde eri abakungubazi era balaze obukulembeze obulungi Makubya bw'ayolesezza. Ono waakuziikibwa enkya ku kyalo Katiti Kalasa e Makulubita mu disitulikiti y'e Luwero. Tone Kitenda, BBS Terefayina, agesigika. Webali nnyo munaffe Tone Kitenda, omwoyo gw'omugenzi Mukama Katonda agulamuza ekisa na wonna we yasobya amusonyiwe. Kakati katuwumulemuko ate tudde n'ekitundu ekyokubiri eky'amawulire agesigika ku BBS Terefayina ey'Obwakabaka bwa Buganda.